Tuwaye, webale nyo kutwe gatako, olunakura lero. It is a beautiful Sunday evening. Wane Kampala ku Serena Hotel, wetu senziro kuweleza. Neyo joli, jo senziro kulaba NTV, netuwaye, tukiriza, bintu bitambula bulungi. Boibate bitambula bulungi, katusabe Katonda, ekiseera kyonna embeera, eberenga, etereera. Abantu bali mbizibu bingi, waliwo amabanja, waliwo okulwaza, okufiirwa, balandiro dibabanja abantu. Nebidalanga bw'obimanya ebizibu ebya bulijjo bannaffe abatulaba mu Eastern Uganda eyo yonna tweyanziza nnyo waliwo abadde bansaba tukomewoko tubakyalire katulabe ebintu ebinaatambula abatulabira ebweru wa Uganda ku YouTube ku mikutu nga YouTube ne Vid TV ku smartphones namwe mwebale nnyo. Now on the bench, new guest, new topic. Olwaleero omugenyi gwe tulina gwe mulundi gwe ogusoose okujja ku Tuwaye. Weewaawo tubeera nnyo naye ku ludda luli olw'amawulire mu bigambo ebyobufuzi. Olwaleero tetugenda kubeera nnyo mu byabufuzi. Weewaawo tetujja kubyewala nabyo bijja kuba bituwa guidance nga bwe tutambuza programu. Omukyalo ono activist mutakabanizi wa ddembe ery'abantu n'eriye lyennyini, Secretary for Mobilization mu kibiina ki Forum for Democratic Change, Commander Land Forces. Era ekyo kyensinga okwagala mu title zonna okulaba ekyakamanda bwe mubeera eyo mwewe ebitiibwa. Commander Land Forces ekyo kyensinga okwagala kubanga kinyumira nnyo ate nkikoze era nkyakikola. Let's assume FDC one day in Buyinza. Would you want to take up such a role? Kijja kusinziira naye nja kubanga nsanyusa okulaba nti ntuukiriza kyenduumira, nina okuduumira okulaba nti tutuuka mu buyinza. Nkulaba neŋŋamba naye omukazi ono, what is she made of? Totya basirikale oyagala nnyo, simanyi oba oyagala nnyo okaayana nabo oba be bakusosonkereza, I don't know. Ekisooka nze n'emirundi mingi genda okulaba mu bifaananyi nga Ingrid yatandise dda, otandise okuyomba n'abasirikale abo ate nze sitandika, nze simanyi kuyomba era simanyi n'okulwana n'obuto bwange, nze saalwana nakati simanyi kulwana. Oli wa mirembe? Ndi wa mirembe era bw'oba nga obuuza omukazi omukakamu mu nsi yonna. Okay. Ndi very humble. Ndi mukakamu. Amawulire abantu ge balaba buli lunaku nga muli mu field. Amawulire galaga. O commanding land forces. Yeah, galaga nga nkomanda. Waliwo omugamba nti Ingrid bambi mukazi mukakamaga. Oyo kubanga ekyo kye balaba ku mawulire kyokka. Yes. Naye obukakamu bwange tebutuukanga ku mawulire ne babulaba. Singa n'onkyalirako waka, n'olaba engeri gye nkwanirizamu, n'enkufumbira, n'enkusaavinga, wanditegedde nti ndi mukakamu. Naye gwe ky'olaba kyokka olaba ntalo ne poliisi. Yeah. Kati nze siri mulwani, simanyi kulwana era simanyi kuluubiriza oba kulumba kulwanyisa muntu nga tankutteko. Naye ekiseera bw'olinyirira eddembe lyange n'ondinyako obwoti maani n'okusituka n'enerwanako. I get it. Kati ekyo kiki ekibeera mu birowoozo byo Ingrid ng'ova waka ogenda ku kooti eyo? Mba waka era kituufu. Olina okwapiyalinga, olina okubeera wonna. What goes on in your mind? Nobugemba nga sigenda mu kooti, mva waka nga simanyi oba nkomawo. Era mva waka nga neetegese, ntegeka bbaaga yange nga amanyi nyinza okusula mu kkomera, nyinza okusula mu ddwaliro, mba simanyi. Kubanga emirimu gye tukola era kati kye twatuukawo kyakulaba nti tutambula nga tumanyi nti akaseera kona anything can happen. Kati mva waka nga neetegese era ne wiiru twazikola gyeziri waka, ebiraamo twabikola, osigala ngo updatinga buli lunaku nga tomanyi. Ova waka nga mu birowoozo bye mulimu ebintu bisatu, either ojja kusula mu kkomera, ojja kusula mu ddwaliro because of injury, oba okuba nga ofudde, oba nja kukomawo, oba okudde waliwo nayo naye mba sikakasa. Katonda yebale nti emirundi egisinza obungi gyonna obadde oddayo waka. Olumu nzirayo olulala bigaana, nensula mukomera ate neemala nemukomera nenvaayo, nensula mu ddwaliro nenvaayo. Bwe nakubira essimu oli nagamba kanoonyeko emirundi gye baakasiba Ingrid and I lost count. Mingi nange nina fayiro bweti nsooka kukebera kubanga mu Uganda
mbade mu makomera agawerako mu gwanga lino Kampala yonna eno okutandikira wakiso yonna ne Kampala district yonna teri komera lye sinaba kutuukamu yogera Kiteezi, Kasangati, Nagalama, Nagalama eri Mukono. Kati muno mu Kampala wonna Kawempe, Jinja Road, Old Kampala, buli wamu era buli wamu. Komera gyonna gyoyo. Kati amakomera amalala e Kabale, Ntungamo, Mbarara, Rukungire, eyo yonna yonna. So oyina payiro y'emisango. Ya, Nerzira natuukayo. Nayo ogimanyi. Luzira nagendayo ku treason ate. Emisango gyonna bwe twogerera kati enamba ya George Manny nkebera fayiro nembala nawe wejjukanyiza mu fayiro nina okwejjukiza mu fayiro naye nkubuulire emisango yonna eyo ngenda mukomera nga sirina kyenkoze ngenda mukomera nga sirina musango ngenda mu kooti nga sirina musango kati ndi nga ofisa wa kooti oba staafu wa kooti kubanga buli lunaku olina okubeera wa mukoti ngo yino musango gwe bakuteekako naye teri musango gwe nkola nti before going into this abatakabanira ebyobufuzi mu Uganda mwenanga temunaba kukiyingiramu kino mwali mu kisubi is it kati nze ndowooza kino it's a calling from God kubanga sijagamba nti buli omu akisobola wotuukira okukiyingira era n'okiwangaaliramu n'okiikiriza kati tugenda kukiwangula kubanga tujja nga tusembera bwoba otunulira ddala gye tuvudde olaba nga tugenda nga tukola ki nga tusembera kati kyengamba kuyitibwa kwa Katonda buli omu yenna takisobola waliwo ababibaddemu ne bibookya ne babuukamu ne basaba ekisonyiwo naye nze nsobodde okukiwangaaliramu ate nkyasaba Katonda asigale ng'atambula nange okulaba nti ntuukira ddala ku nkomerero yaakyo omanyi waliwo okuyitibwa naye okuyitibwa kuberako mu luzungu eki spark ekiki sparking n'owulira nti ndabika nina okuyitibwa okutakabanira eddembe ly'abantu mu Uganda oba eri abaana byabufuzi whichever waliwo moment eyo n'ogamba nti Ingrid okuva n'olunaku olwaleero bwe kunaaba kufiira ku street ng'abapoliisi bankuta oba anything okuva n'olwaleero ngenda kukitandika moment eyo yali yeruwe eyo gyojjukire yakutuusa ku mbeera eyo kati natandika nga nkyali muto na waka ng'olabira ddala nti nze ndina okuwakanya bwe ndaba ng'ekintu tekitambula bulungi nga nina okuvaayo ne ngamba nga sisobola kusirika kale nga simanyi okugumira ekintu nga tekinsanyusiza ekintu nga ndaba nga tekitambula bulungi sisobola kukigumira nti nkisirikire nina okuvaayo ne ndaba nti nteekawo amaanyi gange okulaba nti nkola ki nteekawo okukikyusaamu okwo era natandika bwentyo ne mu ssomero bwentyo n'ezo strikes ezabeerangamu mu ssomero nga ddaladdala ng'olina okubeeramu era oba n'ozitandika oba n'olaga abantu abaana abalala n'obagamba a kino tekisoboka tulina okukola eno mmere tetusaanidde okulya emmere bweti ebijanjaalo bibi ne mutandikira awo yaleeteranga nnyo abaana okuva mu mbeera n'abalala ne bakujoyininga era nemaliriza nga ngenze mu politics nasookera ddala wansi mu zi women councils nengenda mu district council muga kansala olutwogerera kati mu district kyebiseera Rukungiri district yes okay. Kati nenvaayo nga nyingira reform agenda okuva olwo situnulanga mabega ngenda nga nsonga omanyi okuwakanya system eriwo oba gavumenti eriko si style nti omuntu akyagala nnyo nnyo abeera awo nga awakanya buwakanya you know waliwo abaze nga bali mu opposition at a certain time ne babivaamu gwe kyabirimu embeera gye watandikirako okuwakanya luli y'emu y'ekyaliwo embeera olumwe ezitowa n'olabira ddala ng'ezitowa naye achievement oku choba ngo cholubirira choba ngo mazo ku achievinga ekyofunamu okusinziira ku struggle bwetambula n'olabanga kikuzzamu amaanyi ag'okugenda mu maaso kubanga bwe twatandikanga nga mu reform agenda ddala nga kiringa
okukomitinga suicide okugamba nti nze saagala Museveni n'olabira ddala nti kintu ekikutuusako obulabe bw'amaanyi era ne tutandika mpola mpola n'obuvumu obw'amaanyi ne tutunga abantu ne tufuna abantu abatugoberera kati bwe tutuuse era okirabira ddala tutuuse ne mu kalulu ne tukawangula abantu bonna kati bakimanyi nti akalulu twakola ki twakawangula kati ate nzira mabega ntya ng'olabira ddala nti ekintu kikola ki kigenda mu maaso ebintu byonna ebikutuuseko Ingrid okusibwa being roughed up olala wa polisi yakukwata n'akunyiga ebbeere ne batugamba bamutwala mu police standards unit tetwamanya wa gye byaggweera tewaliiwo kiseera ky'otuuka n'ogamba lwaki lwaki ntuuka ku point yano lwaki sibivaamu ne nzira ewange ne ntuula ne mbeera maama omulungi ne ndabirira abaana all the time era ekituufu kiri nti okusoomoozebwa bibadde by'amaanyi n'okutulugunyizibwa era okusinga ku bulamu bwange okuva ku poliisi ya Uganda naye teri lunaku na lumu lwe naali nzikuze nenva mu buliri nga ndowooza nti aa sikyasobola nga ndowooza nti mbiveemu aa tekinaba kuntuukako era ndowooza tekijja kuntuukako ebyo bwe bantulugunya wali nagenda mu kooti nakati omusango gukyali mu kooti kati myaka ndowooza egenda mu myaka etaano okuva nga kibeerawo era nga ngenze mu kooti okutwalayo obutali mu mativu gange nga mpababira poliisi ne ba ofiisa abantuusa ku ekyo era n'ebirala bize bingi ate Bayibuli etugamba nti waliwo n'ebirala ebikyaliyo ebijja bye tutanaba kumanyatetunaba kubituukako nakati nkimanyi tagibikoze eki weebiri era ndirredde sijja kupondooka ndinakyenduulirabannayuganda boolowooza nti otakabanira olwanirira feedback gye bakuwa olaba nga oli ku mulamwa mutuufu bannayuganda basiima kuba wano mwali mugamba batubya bululu bwaffe nkimanyi waliwo abatuvuma naye abantu ne batuula ne bagamba besigye ne ba Ingrid balwanire ekintu kyabwe waliwo abatuvuma waliwo abatwagala ku lw'ebyo bye tukola naye nkubuulire bali kye batuvumira abatwagala kyekimu kye bakola ki kye batwagalira ate batuwagira ne bagamba amaaso gaffe gali kumwe amaaso gaffe gali kumwe era naawe otuuka samwe n'olaba ti bano abantu sirina okuba disappointinga ina okulaba nti ngenda nga mbakulembera kubanga omuntu gwaba akutaddemu obwesige era nze ne sitwago zange ne byenkola ne bya bulijjo byonna basisuubira nti waliwo omuntu ajja kujja nti angambe anebaze oba ansasule kugamba obuweereza bwo okusasulwa kuli wa Katonda Katonda yekka yasasula tosuubira kinene kuva eri sirina kyensuubira kuva eri bantu kubanga yinza okusuubira rewards okuva mu bantu nembeera disappointed ate nenzira emabega naye anaayagala okusiima anaayagala okuriwaadinga its welcome naye bwaba nga taliiwo ngenda mu maaso nga nkola mirimu gyange interesting tuwaye tukyagenda mu maaso ndina Ingrid Turinawe ye secretary wa mobilization mu kibiina ki Forum for Democratic Change katukomewo tovawo tuwaye katugende mu maaso ne Ingrid Turinawe olwaleero yali ku bench atubulirako mu bufunze bikwata ku bulamu bw'engeri gyatambuza ensonga endala ezitali za byabufuzi bw'obeera toli mu kutakabanira ensonga zino za byabufuzi ekirala obeera okola ki omaye abantu babeere most of the time bwe balaba ku tivi oba okubawulira ku radio oba okusoma empapula they think kumpi obulamu bwammwe bwonna mubeera mukola ekyo nze ndi mulimi okay ndi mulimi era bwe mba nga siri wano ku street mbeera ku faamu era ndima majaani ndima majaani ate gankoledde ekanungu nayingira kigezi highland ti era obulamu bwange bwe mba nga siri ku street mba ndi ku majaani gange ate gankoledde ndina abantu bangi
benkozesa abafuyira abanoga biki ebyo byonna aha na yesi concentrating ku seedlings tunda nsigo nkola seedlings nsigo ne ntunda ne mpereza farmers abantu abalaba muvumirira government tefudde yo kukino tefudde yo kyomuntu gali bambingi dalabika taina wo wadde waingize kikumi awabalaba bavane bagamba bani abafuze mutabula tabula abantu misleading sija gamba koze mwa mukola muina we nyingiza kubanga bwe nalaba nalaba nti nkumbi terimba era oba wendi oba siriwo etakaliberawo amajani gange gaberawo ate sente mbankola ki sizoni yange bwetuuka mba nfuna sente ningenda maso nina ne business endala zenkola Waliko mu restaurant, health club nebirala naye nebifuka very risky okusinzira jenalinga mpakana ne government atenga tenjagaliza nebabera bakunzi bakunsindikira abatu june banziba era rumubanya attacking nebankola bubi nebankubira wawo nebakuba n'amasasi nenda bo bulamu gange kubanga bwo bango oli mu business bwetyo buli omu yenna ajja n'akola ki n'ayingira tosobola kumugoba ate ayingira n'akutuukirira ngolowooza mulungi akuleetedde sente naye nga wakutta kati n'ensalawo nembivaamu sente zange n'enzikungaana nenkola ekirala nenkola bizinesi endala ezisobola okutambula nga sikoze eki tebasobola kulumba yeyo nayo awo ettaka lyendimirako ttaka lya kitange ya maama wange ate abatwetolodde bona banyagaliza bawaka bafamire ba ankozi era awo mba manyi nti sente zange ziba ziri seefu ndina n'essomero wadde nalitandikawo nga njagala kuyamba community era ekitundu ekisinga njagala nyamba community naye nange efunamu mukoki akasente era lukunji awaka ekanungu nze banzaala kanungu banzaala kanungu nagendayo nga nfuna musajja nnoonya musajja era amaka gange musajja wange n'abaana nange naali nnoonya kati bizinesi zonna nakoleranga erukungire naye eri waliyo ettaka lya kitange nange ninayo ettaka lyange ninayo essomero ninayo amajaani community school naye actually privately owned by me nfunamu kusente nina ne taxi zonna ezibeera wano ku kubo zirina bananyini baazo ndowooza olumu mwanda bakwawo nga nvuga taxi nze era nvuga taxi zange oba wandaba lumu oba mirundi ebiri taxi zange kwe ziri ku kubo zikola oba ndi mukomera oba siri mukomera mba amanyi nti ku olunaku bwe lugwayo kondakita wange ateekawo sente basobola okuketta buli kantu konna n'okola kyebaketta kyebategeera kijjako era takisi zange zasooka bwe bazitegeera bwe bati ne bategeera namba pulates zaazo n'enzitunda n'engula endala kubanga mba kati we natuuka ku kiseera ne ngamba nti bizinesi zange zenkola gavumenti terina okukola ki okuzitegeera kubanga baba tebakwagala okole tebakwagaliza okole bwe balaba bizinesi yo baagala bagiyingiremu bagiteekeko emisolo y'amaanyi era basobole okukulemesa osobole okupondooka ogendeyo ogambe essebo nyambaayo okumpaayo akantu nkwegayiridde kati ekyo nze nakibuuka emirimu gino ogigatta otya olima ebyobufuzi obirimu supervising olaba essomero bwe litambula oli maama oli mukyala wife kubigatoto era mazo nsobodde okubisobola kubanga abaana bange bampagira ate bakuze nze
nina abaana bange bakulu. Nina babiri, omu amaze university, omulala ali mu university, nina owa senior 6, nina owa senior 2, nina owa senior 1. Nina abaana bange batano. Bona we bali bakuze sobodde okubalabirira, okubakuza n'okubasasulira school fees. So bala byonna okubikwasaganya mulundi gumu. N'ebirala buli kimu kiyina supervisor waakyo. Kiki abaana bo kye basinga okutya bw'oba oyogera nabo? Nabo bibaluma, ebintuukako bibaluma. Naye basooka okutya nnyo, okukaaba n'okukola ki naye kati ekyo bakibuukamu kubanga kati bakuze. Bampagira, banyongeramu amaanyi kubanga embeera balaba nti bye ndwanirira byonna, ndwanirira bo. Era ekyo nakibayigiriza ne bakitegeera. Babeera nga bayigiriza n'abalala. Oluusi obasanga eyo ku ssomero nga abalala babasoomooza babagamba bamukubye ne bagamba naye maama wo gwe owange you was is a coward. Owange alina kyakola wakye. Owange she's a hero. They are proud of you. They are proud of it. Gwe maama waabwe kiki kyokyo when you look at them? Of course, yeah, of course, future yabwe ng'omuzadde yenna n'abazadde bonna abali eyo abatulaba. Kubanga kati tuteekamu abaana tubateeka mu masomero naye teri mirimu gye bagenda okukola. Teri nange ng'omuzadde kinuma te okulwana kwonna kyekyo kyendwanirira okulaba nti tulekawo Uganda abaana baffe mu bagenda okwenyumiriza nga tebajja kubeeramu nga bakaaba. Ng'ebiseera bye tumaze muffe nga tukaaba. Kubanga ekituufu kyo kiri nti emyaka 3 kati tugimaze nga tukola ki nga tukaaba. Ky'okwatako kyonna nga tosobola kukyenyumirizamu. Okutulugunyizibwa, okusoma, ebiri mu malwaliro, ebiri mu kubo, ku kubo abantu abafa buli lunaku, byonna ebyo era bituluma. Tumaze emyaka yonna eno nga tukaaba. Era kye kinzijayo okulaba nti Uganda gye tunaalekawo waakiri n'abeera ensi abaana baffe gye basobola okwenyumirizamu. Amasomero gano ge wangambyeko gye wava tewagambulidde mbujuvu, wangambye wali wenyigira mu kwekalakaasa oba okuwakanya enkola ze mwali mulowooza nti si ntuufu. Masomero kyago gye naasomera embeera ya secondary ogimanyi. Nze secondary yange nagisoma emyaka 6 yonna. Secondary ne high school nasomera mu ssomero limu. Okuva ku senior 1 okutuuka ku senior ey'omukaaga. Awe Rukungiri Kinyasano Girls High School. Ne nvaayo ne ngenda mu NTC Kabale ne mbeera omusomesa omutendeke. Ne nfuna diploma yange nga secondary school teacher. Era mu NTC nasoma subjects 2. Zezo zensomesa mu secondary. Political education ne history. Kati political education Museveni bwe yabitegeera n'ajijja ku syllabusi kati tebakyagisomesa naye nze gye nasoma. Navaayo ne ngenda mu university ne nsoma public administration and management. Ndi manager, ndi administrator, ndi musomesa ate nemala ne nfuuka naki ne politician. Bwe yategeera nti ebyobufuzi ente byobufuzi abaana bye basomanga mu kiraasi oba ab'ebyenjigiriza bwe bazuula nti ebimu ku bisomesebwa tebikyayamba. Kati genda Makerere kati wabaddeyo koosi nga bagiyita human rights era nga full koosi abaana bagisomera ddala myaka emeka 3 naye bwalabye nga agenze ng'atulugunya eddembe ly'abantu. Kati koosi eyo bali kugirwanyisa nti ekole ki? Nawulira abayizi abamu nga beekalakaasa. Kyekyo kyatuuka ku political education. Yali subject mu secondary schools ate nga tugisoma as a principal subject mu NTCs. Nzi gye nasoma era gye nasomesa mu secondary. Akade katono ke nasomesako. Mu Uganda gye tulimu right now. Twetaaga subject was political science do we? Nyo. Twogera nyo ku skilling Uganda. Tuzeetaaga. Abaana bafune skills basobola okujja operating ebyuma ebisa amajaani n'ebirala. Ekyo kyo kituufu. Ojja kufuna skills naye oyina okutegeera eddembe lyo. Oyina okutegeera engeri gy'osobola kwejjamu
obulabe nga butuuseeko engeri gy'osobola okulwanira eggwanga lyo. Kati bali kusomesa patriotism. Naye patriotism gye basomesa yandibadde ng'esomesebwa ddala mu kiraasi nga subject, kubanga baji yali political education ne bagikyusa ne bagenda mu patriotism okulaba nti bapromotinga muntu ki omu nga tebapromotinga values ne principles. Basomesa kwagala gwanga kwagala muntu tebasomesa kwagala ki kwagala gwanga kati basomesa kwagala ki muntu ebyo bye bagamba patriotism class. Naye tezibeera subjects ebeera just nga seminar ne babatuuzaawo kale okubarobesa omwana agende kuva mu secondary ng'ayina muntu gw'amanyi ki y'omuyeka ye mwami Museveni ebyo bye basomesa eri nga political school eri ekyankwanzi. Okay. But besides politics, now ng'oli objective ddala ddala Ingrid, abaana ba Uganda mu masomero mwe bali kati kyekisinga obukulu kye beetaaga? Ekisooka curriculum gye tuliko kati mu Uganda tekola ki, teyamba abaana baffe okuvaayo nga balina kye basobola okukola ki okwekolera. Ekyo eyo big challenge, it's a big challenge. Kati n'ebikozesebwa mu masomero nabyo tebikoze ki, tebiriiyo. Kati abaana abasoma, okusoma kwasigalira abaana ababagaga, kubanga edda mwasomanga ng'amagezi go ge gakuyimirira okusoma okutuuka ku kyokola ki ku kyoyagala. Naye kati omwana omwavu ayina okusigala ng'asoma bubi, ate bw'oba nga tosomye okimanye tosobola kuva ki kuva mu bwavu. Bw'oba osomye ebintu ebitaliimu makulu tekiyina kigenda okukola ki okukutuusa. Kati ojja kusanga omwana ali eyo asomera mu UPE okusoma okwa primary okwo bakusaanyaawo tekukyaliwo. Kati bwe mwatuulanga mu kiraasi n'otuula n'omwana w'omugaga n'ow'omwavu naye nga musoma wamu, awo emikwano gye yatandikiranga connections ne zitandikiraawo, n'osobola okuva muuka ey'omwavu n'owasa muuka eyaki ey'omugaga. Kweyo connection gye mwasanga mu kiraasi. Naye kati abaabagaga basoma bokka. Kati it's a vicious circle of poverty. Teri w'ogenda okusanga omwana w'omugaga nti naawe oconnectinge naye. Kati bw'oba ng'osomye wali ku UPE, bw'oba ofunye omukisa ng'oli mwana w'omusajja ono asindika kigaali handyman, ojja kufuna olio atunda ki amanda omwana wo omwana w'oyo awase w'oli oba owa asikaali. Kati teri ngeri eggwanga lyaffe gye ligenda okutungu okudivelopinga kyongera ne gaapu eno gye tuwulira mu kiyoli. Kati n'amadwaliro nago kati ne gatuuka kubeera ag'abagaga. Ayina sente yawona, ate ayina sente ayina okukola ki, ayina okufa. Eyo mbeera gye tulwanyisa era gye tulina okulaba nti tumalawo, ne tusigala nga tuli muntu omu era nga tulina emikisa eyenkana eyenkanankana n'ey'omulala. Katujja mu kitundu ekyokusatu, tuwaye genda maaso. Ingrid tulinawe yali ku bench, katukomewo kegenda maaso tuwaye program gye tukkiriza nti ejja kukyusa ebiseera bya Uganda eby'omu maaso bibeere birungi. Ingrid, emirundi mingi gye muzze kubaako ebyo bye muwakanya ebitali bimu sisobola kugijjukira gyonna, naye mbutuufu mingi, naye kye nzijjukira kibeera vividi bintu bino ekirabika abantu bangi abakosebwa. Wala abavubuka abakubwa emiggo, luli walaba ababoodabooda bwe bakuba emiggo abaasiibula beesija bamuwubira jjambu, abantu abalala bagenze mu makomera, abalala bavuddeyo n'obulema ne babeera mu malwaliro ekiseera kinene, abamu simanyi bafuna n'obujjanjabi simanyi bwe bayambibwa. Naye wakati mu mbeera eyo yonna, Ingrid, gwe n'abalala bwe mutakabanira ebyobufuzi mu Uganda nga mmwe muli ku forefront, olunaku lukya n'owulira ennaku ng'ekkutte ku mutima olw'abantu bano abakosebwa mu bintu bye mukulembera? Ekisooka, naffe tukosebwa.
ekyo njagala okitegeere. Oba kukubibwa, teri muntu akubibwa okusinga nze, nange nkubibwa. Oba kusibibwa, nange nkoze ki? Nsibiddwa. Oba ku buli kimu kale, embeera abantu baffe gye bayitamu, naffe gye tuyitamu. Era abatugoberera bonna, ekitutuukako nabo kikola ki? Kibatuukako. Bituluma, naye tugezezaako okuyamba nga bwe tusobola. Abalala bafudde. Era naffe, abantu baffe bakoze ki? Bafudde. Abatukwatako, ab'amaka gaffe, n'ab'emikwano. Naffe, nakugambye dda nti nva waka nga simanyi oba nkola ki? Oba nzirayo. Era tulina okutegeera nti dictator bwatyo bw'akola. Okusinga bino ebiseera ebisembayo, nga kati atuuse mu biseera bye ebikoze ki? Ebisembayo. Alina okukola buli kimu kyonna okulaba nti atumalako emirembe era nga atutiisatiisa okutujja ku mulamwa. Naye ekisingayo okunsanyusa nze nganze, n'obwe batukuba tetudda mabega. Luli baakuba abantu nga babagoba okuwevinga Dr. Besigye, naye tekyagaana abantu okusigala nga bakola ki? Nga bajja. Bakukuba n'osigala ng'okola ki? Ng'osonga. Kubanga ekinsanyusa okulaba nti Bannayuganda kati bakitegedde nti tuli ku lutalo era tulina okululwana okulaba nti tukola ki? Tulutuusa ku nkomerero yaalwo. Byonna ebibeerawo bajja kubikola, naye tebijja kututiisa. Tujja kugenda mu maaso okulaba nti tutuukira ddala. Owulira oli convinced olunaku lumu mugenda kutuuka kimulubirira? Nnyo. Era nawe okimanyi. Nawe kati okimanyi. Ate nawe okiraba. Era ne mwami Museveni n'abantu be nabo bakoze ki? Nabo bakimanyi. Nze nkubuulire, nze n'okwebaka seebaka. Nze ngenda mu buliri nga mpulaninga ngeri ki gye nzija ku Museveni. Luli wagifuula project. Era ye programu yange full time. Seebaka mpulaninga kino ne kigaana naye nzikuka ne nteekako ki? Ne nteekako ekirala. Luli bwe bantwala eruzira, IGP yakola press conference ng'agamba nti kubanga nakola meeting nga ntegeka nga nkyeyalinga meeting n'abavubuka nga mbagamba ngeri ki gye tusobola kujja ku Museveni. Nze sirina kirala kye ndowooza. Era omulimu ogwo ngumazemu myaka meka? 15. Opanga. Nga mpanga. Singa sipanga engeri gya kumujjako nandibadde nga ndi mu NRM. Naye kye nkola kyonna mpanga. Nkola kino ne kigaana ne nteekayo ekirala. Naye mulumba omuntu mu byobufuzi alina machinery yonna gye yeetaaga. Tekirina buzibu. Alina ssente zonna. N'abo balowooza nti machinery ye, naffe tulinamu abaffe. Olunaku lumu. Jjukira akalulu kano ke tumaze okuwangula. Barracks zonna teri yakola ki? Teri yamulonda. Ekyo okimanyi? Awo ku poliisi e Jinja Road. Mbadde awo ku poliisi e Jinja Road ne bangamba nti yajjako obululu bumeka? Bubiri. Barracks zonna ate n'amala n'alumba abapoliisi abasajja nga beewozaako. Ne bamugamba nti abakazi baffe be baakola ki? Be baakuba obululu. Kati bonna abakazi ne babagoba mu Barracks. Okay. Kati nze nandirabye nti embujja okutukuba, okutulugunya n'okutusiba bandibadde banoonyereza lwaki? Lwaki abantu bagoberera Besigye? Lwaki bamugoberera wonna waayita? Era ne batwitinga ki? Obulwadde. Ne batatwitinga symptoms. Okitegeera? Omanyi batubeera eno mu bantu gye tutambulira. Well, amawulire tugakola naye tuwuliriza ebigambo bingi. Ebimu ne tubireeta ne twongera okubikuba mu ttooki. Ebirala ne tubirekerera awo. Tubiyita street talk ne tubireka. Naye waliwo general comment etera okukolebwa. Abantu nga gaabo ba Ingrid abo ba Besigye balukwago mwemanyi the political class eri mu opposition abo bakozi ba ssente bwe babeera ono na staging ayo akantu awo mu Kampala eti yagase biki nga badduka simanyi mu Netherlands aid biki byakoze bitya USAID why nga bakunganya ssente nga bo beegaggawaza byonna ebyo babyogera kaffe tujja ku street nga batukuba emiggo bo nga babeera bulungi ebyo byonna babyogera naye babyogera mu ngeri gy'okumalamu abantu amaanyi. Tebabyogera nti waliwo omulamwa gwe bibeerawo oba nti balina evidensi kye babeera nayo.
Olumunze waliwo abanya takinga ne bangamba mwe mukola sente mwe mugenda mukwekalakasa ne mukola sente ne bagamba bwe mbangenda mu kwekalakasa ne nkola sente gwe toyagala sente lwaki nawe tojja ne twekalakasa wamu nawe nokola ki nofuna sente naye ekituufu kiri nti babyogera okulaba nti bamala muki abantu amaanyi era bannayuganda bonna nze nandibadde mbasaba tebawuliriza ebyo tusigale ku mulamwa tebatujjawa tebatujja ku mulamwa kubanga tunaatera omulamwa omulamwa gubeera right now uganda gye tulimu kalulu omulamwa gwandibadde nti kati mukulaningira mutya 2021 tetugenda 2021 nga tetunamala 2016 anti kati bino byaggwa tebinaba kugwa mukyabyongera tebinaba tukyasaba audit kubanga twawangula ki twawangula akalulu era mwami Museveni yandibadde ategeera n'alaba n'embeera eziri mu bantu n'asabye ekisonyiwo n'agamba munsonyiwe yandibadde agamba munsonyiwe nabba akalulu naye munsonyiwe kangende pulezidenti ayalonde bwakole ki agende mu ntebe kubanga okukuuma era okulabirira ba pulezidenti babiri omu ggwanga kijja kubabeera kizibu kati njagala gw'olinde Dr. Besigye olunaku gw'anaakugamba nti ayita wano otunulire motoka ki ezimukuuma eza poliisi nez'amagye kati expense egyo enaasoboka myaka etaano kubanga ekituufu kiri nti bapurezidenti kati bali bameka bali babiri kati escort ze bateeka ku Dr. Besigye neze bateeka ku mwami Museveni expense era ife tunalyaki bannayuganda eggwanga terigenda kusigala na sente ekyo kyonyumya Ingrid okitegeeza nkitegeeza gw'oyimirire wali ng'olaba nti oli serious kyoyogera nti president kati bali babiri tewalaba Dr. Besigye ng'alayira twamulayiza kubanga twamulonda era bannayuganda bamanyi era bannayuganda ekooti etulinze kukola ki mwongere okunnyonnyola ani yabalayiza ani yabakkiriza okulayira twalayira era ne evidence gye bagenda kutwala mu kooti tekoze ki teriiwo nti bamuteekako zi treason kubanga constitution eri very clear treason eri ku mundu teri ngeri gy'osobola okugamba nti soyaling in the name of the almighty god with the bible can be a gun nedda ekyo tekisoboka kati nze amagezi ge nandibadde mpeereza ayabba akalulu yandibadde avaayo n'asaba ekisonyiwo era n'asaba ekisonyiwo ne tumusonyiwa n'akwata ekubo n'akola ki n'agenda pulezidenti omutuufu n'atuula embuja okubeera ne bapulezidenti bameka babiri mu ggwanga okay simanyi ekyo mwe muli kufa front mugamba mukirwanirira mujja kutubulya ffe wetuli ekiseera kyonna tulinze okuwuliza ebivaayo eyo naye nga uganda yonna okutwalira awamu Ingrid emyaka asatu toyinza kugamba nti omuntu abaddewo and completely nga talina kyakoze isit tolina kyolabye mu uganda alina byakoze ayonoonya amasomero kubanga okukola si kukola birungi byokka okola birungi n'ebiki n'ebibi okuwa credit mubamu abantu nga tomwagala mugawa omusajja oyo semwagala naye ngafaaki naye bw'otunuulira alina kyakoze naawe mpaayookonga bibiri bagamba akoze eki sajjabbi luli baali batugamba nti Kampala bagizimbye nti ebizimbe kati Walusimbi Frank bw'otunuulira wano bino ebizimbe mulimu ekyakojawo bino tunula wano wono olabe wano tuli ku serena aha bino byonna mulimu ekizimbe kyakojawo lwaki kati nakyo ekyo nkyenyumirizemu nti batubye ne bazimba ebizimbe nga si byaffe twalina ebizimbe byaffe ne hoteri yali yaffe teyali yaffe ya uganda kati yaani tukikubire mu ngalo nti yali yaffe ne bakola ki ne bagitwala kale ayeebale azimbye ebizimbye n'azimbira ab'oluganda lwe n'ab'emikwano gye n'ebirala ebyaffe n'abigaba n'abiweereza abantu betutamanyi gye bava katumukubire engalo yeebale so tugende ku record emyaka asatu mwami Museveni gye yaakamala wano tewali kalungi ke yali akoze
ebirungi bya gokola ekirungi ate nokyono nange ekibi kye kisinga ekisinga ye ekirungi tetujja kutumbira nedda okay katujja kuba tugamba yebale asa abantu luli batugamba nti amini yakubanga abantu n'amasasi si kyekyo naye urona rumbe kati abantu katebafa tebafa masasi wali kasese abadde baziika mwana wa myaka meka abapolisi gweyakuba yali n'abalala n'abalala era n'abalala betutamanyi tujja kubategeera ng'amaze okukola ki ng'amaze okugenda naye nze nkubuulira ensiri bwenuma bweti n'enfa nga ndi supposed okuba nga nfuna eddagala n'entafa n'olya nkuba sasi n'enkola ki n'enfa ubona ruki rumbe bakazi bameka abafa mu ddwaliro nga bazaala bandibadde nga tebafa 19 n'okukwata abantu 19 n'obakuba amasasi lwena sirumbe wakira nkuba sasi nyinza okukola ki okumwewala olwo olunaku n'enkola ki n'empona naye omuntu okukutta ng'akutunulira ng'omutunulira ng'olowooza akwagala naye akoze ki akuse projekiti eno ey'okuggyako mwami Museveni gy'ogambye gikoledde emyaka 15 era sirwanirira okuggyako omwami Museveni ng'omuntu nwanirira okuggyako enkola yonna gy'ataddewo tusobole okufuna sisitimu eneeyamba abantu tusobole okubeera n'eggwanga bannayuganda bye basobola okwenyigiza projekiti tesobola kugaana buli kimu kyonna kirina enkomerero wagiwa timeline nagenda nga nteekako timeline zange wadde nga oluusi mpitawo naye nsigala ng'amanyi nti gyenkoze eki kyendiko era gyendaga ebintu okay okusinziira ku ggwe tebitambula bulungi weewaawo oddukanya essomero ekyo bajja kikuteekako bagamba nti bayingiridde owulira bwe balimba agaa tebitambula bulungi kati essomero ndiddukanya kubanga n'alaba abaana babonaabona ne nditeekako okulaba nti nsobola okuyamba abantu bangeyambako naawe okay fine ekirala ogambye ti okola ki besides politics ogyeko okulima ndina zi bizinesi ndima n'ebirala nkola politics okay okola otya okubanga olabikanga bwoli ndabika ntya soko onyonyole tolabika myaka gye ndowooza gyoyina what else do you do tiya gasi ndowooza eriherese era wandinye gaseeko okay wangambye ono omwana kati batugambye nti baleeta tiya gasi ya pupu awunya era nabyo tuli beetegefu bamukuba owunye olunaku lulambo sirowooza nti bajja kugikuba wano ku gundi ku street wano negenda kunze nzeka gwe neeta kukwatako of course asasana asasana n'ekibuga kyonna kigenda kuwunya okay nayo tugirinze so ekikumye ng'olabika bulungi tolabika myaka gyoyina kisa kya katonda kisa kya katonda kubanga nze nsigala nga bwendi sirina kweralikirira kwonna embeera entuukawo yonna njikiriza nga bwekoze ki nga bweri era siberanga ne stress oba nti omuntu omulala ajje ayite ku mubalibala stressing nti kubanga ayogedde kino oba akoze kino nze nsigala ndi nze era ndowooza nga nze nzeka nkola kyange kyenkoze ki kyensobola tekyemanyi nti kyekyo tuyinayo eddakiika nga emine ekitundu obeera nnyo n'abamawulire mba mukola emirimu gyammwe abamawulire babeera nnyo nammwe kiki ekisinga okukunyiiza mu mawulire aga uganda ennaku zino oluusi abamawulire baripootinga nga bwe tuzze wano ne twogera ne beegatirako ebyabwe olaba heading nga tetegeeza ki content ekyo kinyiiza nnyo bawandiika heading oku attracting attention naye content nga tekoze eki nga tekwatagana do you feel hurt abamawulire naddala tabloids bwe bawandiika ku bulamu bwo buli private tebandikikoze kubanga private issues are private issues really teri wensobola okusanyukira nti n'obw oba nga towandiise ku nze n'omuntu omulala yenna ng'owandiise ku private life ye mba sikyagala mpozi wabeerawo topics eziri private bw'oba ng'oze n'onyonyola n'ongamba nti tugenda kwogera ku topic eno eri private n'enkuweereza ki
urukusa n'ingamba wandika bote nayo okuveeyo no no assuming and otandika okuwandika ntikubanga oyagala kutunda amawulire kinkola bubiyo. But you don't feel hurt baba kuyita omukazi ali defiant aguguba iron lady. Iron lady ekyo kinsanyusa awaliwo bwe nagenda wali Kyambogo abaana abawala nga baagala bantuukirire balabe nembagamba munkwateko nembagamba I'm just ndi muntu human ngamwe nembagamba the, there is no iron spirit yetuli munda yetu full of angel spirit ye iron ye kufuro wenjawulo. Okay. Yeah. Webale kuja Ingrid. Yes sir. Tukwagaliza birungi byerere mu kawefube gwoliko. Gwogambye wo project yacho yo kuja ko mwami 7. Ne nkola ye. Ne nkola ze zonna. Katukirize binatambula bulungi. Ebyobufuzi nabyo mwongera okubikwasaga. Ne nkugamba tunatera. Hey. Baba fe wetuli. Kale kale nyabo webale nyo kuja Ingrid tuli nawe. Yes, Secretary for Mobilization Mochibina Forum for Democratic Change. Yabada ku bench olunaku olwalira abaweereza obubaka ku Twitter ne Facebook mwebale nnyo. Mukama abakuumi.